namuje bwe mbayita abataka abayita itambayita abataka temurwayo bwe mbayita abataka aremwe mwangu wete bunayita abataka ese bakama bange kuno mura mwagwe nyine mwangu wekeno eno yesu lempya kunkuza yabana awamu namaka marungi enkale bwe tunula kuyali wedda omulembe gwaleera bange twewe mudde ene nsokutuuka bweti waliwo ensonga bazadde mugayadde amaka mugasudde ennono n'obuwangwe byedde byatukuumanga ekyo kyekireetedde n'abazadde okugayala ne baleka amaka amalungi okuzikanga weraba abaana ba bukanda okulalanga kyevudde ku bazadde baabwe okulekanga kireetedde n'abaana baffe okunamanga ebyobuwangwa n'ennono mmwe mwabivaako n'abamu kye baava bakoona obubalangulo musango gw'abazadde baabwe okukakuza obube abaana mulekera awo bagayalirira koonooweka tokalinda kusaaba ttaka tegeka omwana wo tomwevumanga koonooweka tokalinda kusaaba ttaka omuwe n'obudde bambi okumubuulirira koonooweka tokalinda kusaaba ttaka mubeere mu maka amalungi nga muteesa kimu koonooweka tokalinda kusaaba ttaka amanye n'ekika kye mwava n'eggwanga lye koonooweka tokalinda kusaaba ttaka empisa z'obuwangwa n'ennono bimubengamu koonooweka tokalinda kusaaba ttaka omwana bw'onoomuleka n'afuuka mbalwa emanya nti n'omuzadde ofuuse mbalwa bajjajja abaale bazadde abasomesa abagunjuza ate b'omuwendo wammagwenga essomero bakozesa kyoto n'ayigiriza omwana buli ekinaamuyambanga enkati ng'eno ensonga y'okuwaata amawaatiro gaala gawambuuza bubuuza mmwe bannya b'omukozesa busituulu n'ojja owaata emmerenga yonna weddemu ensa nkalekwawo omwana ayigawo ki okugjako kubaate bitamuzimbenga ndaba ennyambala yaffe ey'obuwangwa ey'abajjajjaffe yeddey'omuwendo mwe mwambala mmiri ne muwooma naye omubiri gw'oyolesa bange mwebwe mudde ezo firimu z'obuseegu muze mwettanira naye ekibi ate mulaze ensi nkalaba emizigo mbasaba nammwe mupangisa emigazi era baana batto temukoonoona tegeka omwana wo tomwevumanga koonooweka tokalinda kusaaba ttaka omuwe n'obudde bambi okumubuulirira koonooweka tokalinda kusaaba ttaka mubeere mu maka amalungi nga muteesa kimu koonooweka tokalinda kusaaba ttaka amanye n'ekika kye mwava n'eggwanga lye koonooweka tokalinda kusaaba ttaka empisa z'obuwangwa n'ennono bimubengamu koonooweka tokalinda kusaaba ttaka omwana bw'onoomuleka n'afuuka mbalwa emanya nti n'omuzadde ofuuse mbalwa ensonga enkulu mu maka ezisookerwako ezifuula amaka amalungi ageegombesa enkuza y'abaana mu maka mugifengako bwe musingi gw'amaka mu buganda tugunywerereko omanye omutombuzi erundwa bwakamwa fenna tuli baana ba buganda twerwaneko se baana bannemyeta balamula gw'omuzadde tolina kukoweera kugonjula ate zembwa yekumpi kino eyange eyiga n'ekiro mu ttumbi azaala ekibi abyowera amasise omwana ow'empisa embyaswaza ate azaala omulalo yamumanya enseneene mukimanye nti zigwa kwa kikumi ezengero bajjajjaffe ze baagira zaalina amakulu mangi agazibeeramu naye abazzukulu mmwe abakintu ddala muvudde mu mpisa ez'obuntu ndengera mukopyekopye n'obuntu naye muswaddeswadde lwa buntu ntobwo kale tusisinkane katende wammwe ebyange ndikomezaawo era tunaddamu naye mbasibudde mbawadde ekirowoozo koonooweka tokalinda kusaaba ttaka gusinze gusinze sebufu bwangu wendigwawo olikw amagulu nnyondo eno nyaffe buganda abajjajjaffe kwe bafiiridde bakadde bafeera okwo kwe babasaalidde naffe kwe tukuledde n'amannyi kwe tukuulidde tulayidde ebbafaayi be ne kuggwe kwe tukeredde